Ogo gwe mukutu ogwa Kals TV tukomyewo bulambalamba kutusa mu nsonga nene gwanga lya Ukraine. Bridge jetugenzeko eyo Crimea osolo jita Crimean Bridge awo wetwagadde okwongera okubanga twekenenya amawulire agafulumiziddwa agalaga nti Ukraine yabadde emabega w'ekikolobero abatulaga nti Ukraine ye yabadde emabega w'ekikolobero ekyokubwatula bridge y'abasajja abali ebusoga kale sadi basalirwa mukwano gwange batulabire bonna abebali okukkiriza okutambula ne Kals TV ate era bakubirize batwegatteko basubscribing bashiringe abalaikinge tulabinga Kals TV bayira wo mubiri mukubawereza ensonga nene mukwano gwange zawaka we tulifati ya F ogambye team Russia ke tulinde ekiddako we wao kati ndo katulumbe ndoza baleti kama ziba tusange yo busanze afenga tumaze kubanga mukwano gwange tutambuddeko amawulire nno agakwata ku nsonga eno ate gafulumiridde mu gwanga lya America amawulire nkiddamu gafubutukidde mu gwanga lya America agakakasa nti Ukraine yeyalumbye mukwano gwange Crimean Bridge ajokira bana Amerika batandika okubanga beyogeza bino olwedde nga mu ggwanga lya Russia akakiiko kamazedde okutondebwawo akagezeeko okunoonyereza kakakase addala niyo yabadde emabega w'obulumbaganyi buno ng'oluvannyuma lw'akakiiko kubawa alipoota ba Putin ekakasa ani yalumbye Crimean Bridge olwo abasajja obaolio batandika okugezaako okulaba kiki bagenda okubanga bazzaako era ani gwe bagenda okunyiga emba oyo eyabadde mabega w'ekikolobero kino kati nno batugamba okusinziira ku mawulire okuvaako munda mu ggwanga erya America nti the attack was masterminded by Kiev's intelligence services ge mawulire galabuzibbeni ge tujja munda mu ggwanga lya America gakakasa nti obulumbaganyi buno eyabadde mabega kyekitongole ekyabambega oba ebitongole ebikese eby'eggwanga erya Ukraine byabadde emabega w'obulumbaganyi buno ago nkiddamu gavudde mu ggwanga lya America tulaba bridge ne ya Crimea nga bwete mukwano gwange yafunye obuzimu n'abantu basatu ne batuuka okubanga balugulamu akaba bannaffe aba New York Times mawulire gafulumira mu America bakakasizza kino era ne bakiwandiika aba Washington Post nabo bavuddeyo abombiriri bano agono mawulire getwogerako aba New York Times ne Washington Post buli omu aina bwino gwasinzirako okubanga akakasa kino nti Ukraine abwe babadde emabega w'obulumbaganyi obwakoleddwa ku bridge y'abasajja ab'eggwanga erya Russia waliwo omu ku babedde mu government y'eggwanga erya Ukraine ono ng'akakasizza aba New York Times n'abagamba tya yes we were behind the explosion yeffe ababadde emabega w'ebibaluka bye mwarabye oyo mukungu wa government ya Zelensky yagezaako kubanga kuba akama aba New York Times abakakasizza yes we masterminded it yeffe abakibadde emabega era obulumbaganyi obwo twasobodde okubanga mukwano gwange gwatugoberera tuupangira akaseera akaweereddeko ddala bamala okubanga babiwandise mu New York Times ne tugenda ku mukungu omulala era ow'eggwanga erya Ukraine ye n'amatiza bannaffe abamawulire aga Washington Post n'abagamba kituufu okusinziira ku mawulire agaliwo tusobola okubanga tukikkiriza nti kyabadde bwe kityo eno explosion tewali kubuusabuusa ekitongole kyaffe ekyabambega kye kyabadde emabega waayo twagala okubanga tutegeera baakoze batya obulumbaganyi buno bana basajja batugamba mukwano gwange gwe atugoberera nti n'amawulire okuvaako mu Ukraine bagoyita Ukrainska pravda ago mawulire ga lupapula gafulumira mu Ukraine bagayita Ukrainska pravda bano batuuse okubanga bakwotinga omu ku babedde mu bitongole ebyabambega eby'eggwanga lya Ukraine n'agamba nti ekitongole kyaffe kya SBU was behind the attack abakungu ab'eggwanga lya Ukraine jjukira ab'oku ntikko babadde tebannaba kubanga bakikkiriza kale oba bakikubawo kale oba bakikakasa nti yeffe ababadde emabega w'obulumbaganyi naye ate baalabise nga basanyufu nnyo n'abamu ne batuuka n'okusimattuka ne bagamba gamba nga Mikhail Podolyak omuyambi wa Zelensky ono mukusagambiza ennyo yatuuse okubanga kikubawo n'agamba that's just a beginning eyo ntandikwa butandikwa naye kayitutandise kati omu ku bayambi Mikhail Podolyak bwatyo bwe yakasizza n'agamba everything illegal must be destroyed buli kintu kyonna ekiri wabweru w'amateeka kirina okubanga bwe kityo mukwano gwange kisaanyizibwawo bwatyo nno mukwano gwange gwatugoberera bwe yakasizza kati mu kaseera kano kyekiriwo batugamba bano kye baakoze
nti ba emotoka ye nyine eyabaddeke ekibaluka ababu wote yategedde nti yegenda okubaluka nti abasajja bano bambega abegwanga eriya Ukraine abo bapanga bupanzi ne bategera motoka kikachi era motoka nabachi zikoze sabridge eyo ne bapanga okulaba nti emotoka yo naje banategera yegenda okukolesa Lutindo nga bayina okubanga bagitega ku bomu driver javuge bambi yaroza avuga bya bulijjo naye nga ku motoka ye nga bataddeke kiteretebwa ne bachi planting awantu ku motoka ono driver watayinza kubanga alaba era batugamba nti noli musajja mukulu nanyini motoka eno gwe nagambyeko awangalira mudamu gwanga lya Russia mukutuuka okwekebejja makage obuli obanafuni bwino alidinga tukubulumbaganyi buno abala byenge ekyamazima musajja wa bulijjo nnyo atayina kyonna kyalina kati nga kitegeeza nti naye emmotoka ye baabuwe yamufudde bweto nga ne kino ekyabaddewo nga teyakibaddemu mukono gwonna kakati wavudde bavaayo ne batubuulira aba New York Times n'amawulire aga Washington Post ne bagamba nti bana ba SBU kye kitongole ekyabambega ab'eggwanga lya Ukraine olw'amaze okubanga batega bbomu ne ku mmotoka eyo bwaguuga olwo ne beeyambisa remote control okulaba nga bagigera ng'etuuse mu kifo ekitufu abalyoke balwa ebbomu eno era nga batugamba bwe gutyo mukwano gwange nno bwe gwabadde kakati senga ebigambo bino ebimaze okubanga bifulumiziddwa binaatuuka okubanga bikwatagana bulungi nnyo n'ebigambo obaoliawo oba alipoota eyo gye baatonzeo munda mu ggwanga erya Russia nti akakiiko alipoota gye kanaafulumya tulina okulindirira okulaba oba wayinza okubaawo enfaanana y'ekyo nga bana bakungu mu ggwanga erya Ukraine basanyuka amawulire Washington Post New York Times bonna bafulumya nga bagezaako okubanga boolika nti wali kubuusabuusa bana basajja be bawadde mabega obulumbaganyi obwo asooka tulinde alipoota egenda okuva mu bannaffe ab'eggwanga erya Russia atugezeeko okubanga tulaba yo biki ebinagivaamu oba n'ebanga ekwatagana bulungi ddala ddala n'ebino ebimaze okubanga lwakiri bifulumiziddwa olunaku olwaleero kanyongera okwebaza olw'okuba nti obadde mulabi mulungi wa Kals TV okuva gye twatandikidde yonna mukwano gwange paka mu kiseera kino kyennyini weebalire ddala nwanidde okubanga mukwano gwange nkusiimira ddala we tunatandikira omuyanja Ahmad Malenzi Siraje Beka Mutunzi Buganda Westgate okay kale mwebale ogambye nti Buganda Westgate lyantonde tuwuliriza Putini erugazi okay werugazi nkulabye Malenzi Siraje kale mwebale nyo bannange mwebalire ddala mwami kale lwaki oleetera abantu zahama ate baani Siraje mwana wange Samuel Kawali bali bendetedde zahama kale tujja kutandikirawo basibu ni banyamwe bali abatambu